kaimba chikogama well ndi musilamu naye akaimba kano benkauli akankola bulungi mazima yaliyo yoyo yanzirende damu kama anade bamuyita Yesu kakati oluyimbo olokubaffe mama yafatuli bato echo cheyo gya danti bulina babutyo bwana bwa Betty kumpi yali agamba abantu bakabaga bagamba nebana abana banakali mabana akula Dala yaliani oye yampani dida mami agenze bamuyita Yesu. Era yaliani oye yampani dida ngatati agenze bamuyita Yesu. Omusiramu kola mubala abata chali muntu wabulecho chiwengene omwami alindo omuchala sakoze nadda mubala nazinywa zonna chiwengene agenda kumbaga ngatayitidwa nogeya ne nyama mbute yayide chiwengene azalo mwana teno musula Yambala tugende toli muntu chiwengene ne mudanse bera mwebe wengene ku azina yegala tabera muntu chiwengene oli musajja we chingo musasente ne bwemba suze mbalala ne zingane mbanga talaba na umulanze ebintu betwazirwana mwe wa makajamu kanda bulaba ne medde muntu sekamato Jose yechisi babere ba pastor wamma enjiri etambula okusinzira ne ku byarabi ye ya mujinge na kuzino Yeye abujinge na kuzino. Asaye, saya gami eti gwali mukolo gwabu ngagengo mugenye omukuru. Ye njaa kubuza. Kakati kala awobero wangude. Nete kali notolimbanga. Muba muawukanye. Echo na kibuza. Akiba mutima gwo. Akibuza pastor bujingo ya Isa. Ekubago kiba mutima gwo gwe kitufu obokimanyi. Nenga baga Bible gatukola ki? Tolimbanga. Kati ya omba mukoze mutia siganye kuti Yesu wangu naye ye guru obero okozoti kazibwe ngatusinzira ku chiwengeneko Fabiola yavumye kitawe namulengeza bwati omuntu bwacho chiwengeneko si chiwengeneko chiwengeneko kakati atoyo naba wengene ku mumalirivu Chono ngate chiri iko na kweto onda. Kubanga agenda chila. Wachigina kubulu kila. Mwana agenda kufuma Fabiola. Gua gedo kuzara yenyini. Tuwala no muzade ya kuzara. Fabiola. Nebaba musobi no muvuma kwe. Chiwengene ku. Muzea ya yagalo bwa uniform. Nawe nkuzayo musi ya fe. Chiwengene ku. Wabanga malaya kumomu nana. Chokange be uo rumuba siva. Mba chiwengene ku. Kuzara guo yinu umuwa kusibi empare. Okwana omulala mbakuyite nti mipiira gy'abazungu osibya nnusu kyokkondu palaka togitegeera leka ngene twaleyo ebiwengeneko ebisigaddeyo mu bikuŋŋaanye Bobi Wine agwawa mu kiwengeneko siraba waagwa Bobi Wine sofa kubwina eyakakuŋŋaanye ogamba kugaakagwawo omukuŋŋaanya geyakaleeta omukuŋŋaanya agamba tali mu kiwengeneko nayo Buri Friday, kuaba event official UG, ngaya YouTube channel eyo musiki. Buri Friday, kuaba event official UG, tukuletera omuyimbi wo waka wowo, akuyimbire nyimba, ngatala sikwani den. Your best song. Naberanga mundeyo, mucyalo, ngena kwenuma, jo na yimukama. Mbozi no muyimbi oyo akayimba ku yakayimba di lwaki yakayimba ye yakawandika obulamu bwe bonna obwetoloolera ku muziki nga tuwayamu naye live wano ku Abadvent Official UG kale sisobola kugamba nti subscribing